Omuntu bwakugamba bannange embaga yanyumye nowe Mukerere namwenya. Mukerere omumanyi? Okimanyi? Sikimanyi. Oli Muganda? Ndi Muganda. Nawulira eri Wamala eyayimba mbu bakoona endongo Mukerere n'atuuka n'okumwenya. Twali balamu bulungi kubanga emulaga eddagala lyaliyo. Twali basajja baali baagala endongo. Nga njagala nnyo endongo, ssanyu lyange lyandi mu ndongo. Abalala za kunywa mu mwenge, ensonda za kidongo. Kakati omululira nti omukonge yalina gundi bagiyitanga batya, agiyita batya. Kakati kankubuulire. Mukerere n'atuuka n'okumwenya. Mukerere omumanyi? Mukerere simumanyi gwe ombuulira. Kati kankikubuulire. Embaga eyanyumya abasajja beebaka ku bakazi. Mukerere bwamwenya ekitegeeza ki? Gwe tunulya Mukerere. Mukerere mumanyi? Nga toli mukomole. Kati Mukerere bwamwenya ekitegeeza ki? Okitegedde? Kye bayita Mukerere. Kati Mukerere lyeddiba eridde eno emabega nga toli mukomole. Mukerere n'amwenya n'okumwenya. Omusajja yali agezaako gamba era bakugamba baba tamwenya bwolaba amwejjenne ng'ali mu nnyama. Mukerere tamwenya bwolaba amwedde bw'alaba amwenya ng'ali mu nnyama. Hello, welcome to Animal Farm Season 3. Kasuku kuku wazabanga semanengene wamu n'omukuku navo. Tamale biruni. Omanya akantu ke basazeemu ke twakola wiiki ewedde. Akatambola. Mbw abakazi nkima. Basula ku miti. Abasajja bakatambuza buli wamu. Oli n'agamba tamale kotse egeni. Abantu obaite abantu bakuweereza ebintu ku WhatsApp yo like okuba tobiraba. I'm a mass communicator. I don't have time. I'm a researcher. That's why government nagibeeramu emyaka 14 nemmala mbalina emyaka 8 bampagira mu 7. Eno gavumenti nzimanyi nnyo. Sigendangako mu State House kukola. Sigendangako Mengo kukola. Tukiyita systems analysis. Nagenda mu State House nembalaba bwe bakola. Nembategeera nti bajuuzi. Bo bwe bakwata ssente bw'ofuuka mbwa. Nti Museveni bw'alwa bali abantu ba Museveni bwe bakulwanyisa Museveni akanyuka kasasiro. Genda obeera advisor. How? Ate nze badde chief advisor wo as press secretary. Ate otwala oti advisor ku media. Sigendayo. Ne sente ziriyo. Okujooga. N'okuba mawulire n'onnyonoona. Nedda. Tetuddamu kukolagana. I will never work in this government again. Siri bono bugundi. Kagani mbagamba. Nti Mbonyi. Professor Mbonyi bamuzise gula. Professor Mbonyi yabadde bawa Lucy Nachobe. Professor Mbonyi tubadde bamukwana nnyo. Bannachobe takimanyi. Naye nze nawunya Nachobe abatemu abali bagenda omutta. Baali basazeewo bamutte. Nga baagala omuntu agenda okusikira Nachobe kubanga Nachobe yabadde alaninga billions za Museveni. Era Nachobe bamugyewo. Era Nachobe bwe yavuddewo baawe yafudde. Mwe temukitegeera. Bawa Nachobe abadde alina kansa. Tubadde tunyumye.
kansa w'olubuto si asusse omufuna. Waliwo omusajja bamuyita Muhinda yali Status Controller yalwala gundi y'omu. Muhinda ye yamuteera. Muhinda bw'ali ikyeri Muhinda yali meya yali DC w'e Masaka mu kulonda kwa Kinaana. Ikyeri Muhinda naye alabika Muhinda yali alina omukwano ne Museveni. Kyobulaba emmotoka Museveni gyayaddukiramu okugenda e Kabamba yali Volkswagen ey'omusajja omulamuzi w'e Masaka. Muhinda yali Masaka nga DC wa UPC. Mwekye mutamanyi. Waliwo kabrief akazze nze mbamanyi. Anthony K. Mbonye yawandiikako akatabo. Yes. Politics and the Crisis of Leadership in the Health Sector. Yes. 2010-2018. Balagira ne bakakwata. Tekafuluma. Kana akatabo ke yabadde ampadde. Religion and health. Omanyize tubadde twogera ne professor. Era tubadde tulina mukwano gwaffe gwatuma daya gundi nakyobe abadde tamanyi nti bampa ssente. Namutuuza ne mugamba sisitemu ya Museveni bwetyo bwekola balina kye bayita tekirina ensonga. Abanyankole kitekirina ensonga ejja baleetera obuzibu kuba bajja kuva mu pawa. Tekirina ensonga tekirina ensonga kirina ensonga. Waliwo akantu kenjagala okuyitiramu wano kati. Asante ya punda ni mateka. Gavumenti ya Museveni buli agikoledde bakutako okujjako nze yabalimu. Waliwo akantu kenjagala okusomera wano. Chapter 8 mu katabo ka Dr. Mbonye summary yaako. Agamba a case in point is the recently appointed permanent secretary of the Ministry of Health, Dr. Diana Atwine, who possessed little knowledge of the health sector and no experience in management and accounting procedures. Similarly, the appointment of Dr. Christine Ondoa as a minister when she had failed in her management of Jinja and Barra hospitals proved problematic. In another case, Dr. Jane Acheng from Lira Hospital, after failing in her application for the post of medical superintendent, was accelerated to the post of Director General of Health Services and later Minister of Health. She engaged in infighting with staff and fellow ministers. These conflicts affect the performance of the health sector, and this will likely be felt for several years to come. Thus, the appointing authority should exercise caution when making appointments in the health sector. Such appointments should be based on recommendations from statutory bodies mandated to recruit professionals through a competitive process. This will ensure appointing the most qualified and reliable professionals to manage and deliver health services. Waliwo akalala kenalabye wano yakifulumya ne balagira bakinoonye mu bookshop. Nze n'Embonye tubadde bwe tuti era kambabuule okugoba Nakyobe mu State House n'okugoba Kadaga baagamba be bampa ssente. Bw'oba muba mwagala mirundi mukulemu amanyi mugobe Kadaga kuwa sipiika mugobe Nakyobe mu State House. I have all the resolutions. Naye kye mbabuulira Nakyobe abadde ampa ssente nnyo, Kadaga abadde ampa ssente nnyo. Nze ndi musajja wa mputu. I have knowledge, I have the brain. Amawanga amalala gampa emirimu okukola mwe mutampa. How come nti emyaka 8 mbalwanyisizza neŋŋana okunteeka mwanda we yange olugosi? Ezimu ku ntalo Dr. Mbonye ze yabeeramu yalimu nnyo ndooza mu ntalo ne Dr. Diana. Yes. Kuba wano ngenda kusomera obuntu bwa mirundi ebiri. Earlier, the little known but very vicious Dr. Diana Atwine had sought to capitalize on her closeness to the first family in order to ascend the hierarchy of the health sector, but without much success. At A level, she gained an E in chemistry, a B in biology, and a D in physics. In addition, she scored a credit 3 in general paper and a credit 5 in sub-math with a total of 12 points. Thus, it is rather surprising that she was admitted into a medical course with such low scores. In 2008, I had met Dr. Diana Atwine on a trip to Cape Town, South Africa, to attend a conference on cervical cancer organized by Princess Nikki from Nigeria. She was accompanying the First Lady, Mrs. Jane Museveni, to the same conference,
and it was the first time I had spoken with her. Waliwo wano wagambira, with the highest level of hypocrisy, Dr. Diana Atwine had written a statement to the IGG that was used as evidence in court, stating that I didn't have the qualification to be the Director General of Health Services. Yet, I am a medical doctor with a master's in public health, a master's in demography, a PhD in malaria and pregnancy, and I hold a fellowship from the Royal College of Physicians in the UK. Astonishingly, Dr. Diana Atwine became a permanent secretary, an administrative post without any training in administration nor experience in management. Her CV shows that she has a medical degree and a certificate in monitoring and evaluation. After the High Court ruling, the trio wallowed in their humiliation on 29th January 2018. I embarrassed them further as I resigned from my post. Kakati gwe tokimanyi. Naye bino ebintu byoyogerako ebyokuba abantu ekitegeeza bannange ebyo. Batukuba nange Kati ono omusajja baneerekamu ne bannemwa. Sinzira ku katabo ke baamukubanga. Nkubuulidde singa essajja lino essajja lyabwe gye banteekako okunvuga akatabo kwekali nti Diana tumwebaze mulamu we yeyamugjayo ne bakuba Lukwago abo basayinti Lukwago bakubye bakuggyemu health permanent secretary of health bakujonze buli wamu wonna omanyi nti Lukwago kankubuulire Lukwago Mbabazi yamuyita n'amugamba nina kampuni egenda okukola amalwaliro gonna. Lukwago n'amugamba nti wali olina kampuni egenda okukola amalwaliro gonna naye gwe nga prime minister weeyambisa ewose health Mbabazi n'agenda nga tuli babiri nayingira mu gavumenti yaabwe sibbakolera. Anybody who thinks that I joined the Museveni's government to work for them is joking. I joined the Museveni's government to study kiki ekijogesa abantu okutujooga okutufuula embwa nagenda emmengo nentegeera kiki ekijogesa abantu bafuula embwa nagaana novaayo nenvaayo kakati Diana yali dokita wa president. Diana mulamu we yetumwebaze akasajja konga tekanakwatwa baka tumwebaze ne Mwenda be bafuga eggwanga lino amuteringeyo tumwebaze ne Mwenda eggwanga baliteeka mwanda we yange olugosi amuteringeyo okujja konga waliwo ekikoleddwa ko tumwebaze yagenda kutemba nnyonyi naye kano ejja babakaasa omutwe. Omanyi amagezi gaako nti ko era General Muhanga ava mu family yemu. If Museveni is serious about land, how can he appoint a minister Muhanga who took UBC, a government land? Museveni atugamba ati is serious about land. When he is minister Muhanga stole land from a government land. Mzee Mirundi omwami abuza katabo ki? Katabo kaliko Mulago eddwaliro ly'e Mulago. Now kandi nkubuulira obujuzi bwe balina mu mutwe paka lwe baneereegamu ali ne balemu okukosa njaba bamba maliwo. Kakati nkubuulira eggamu what this man is saying is correct. Tumwebaze bwe yawasa mu famire eyo baali tebamwagala nga mwavu nga kawunya oluumu kajja kawunya oluumu kakasajja kaavu nnyo naye nga kali corrupt. Tumwebaze yalimba first family mbu muchwezi nga ne saati yazikola ne gomesi zabazikola mu muchwezi I've defeated ye muchwezi mwa muchwezi na tumwebaze nze bwe nkuba neddogo ndirina. When I tell you have witchcraft, I have it. Ndi mukongozi. Nze ndi mukongozi. Nina amanyi g'ensel. Nina erinnya lyange olimanyi? Nze Yosefu Tamale Mirundi omutenza ggulu. Erinnya lyange likikaba mpita mutenza ggulu. Mutenza ggulu. Kitegeeza ki? Anti omutenza ggulu ye laddu.
kakati raddo enyondo yange mugirewa gyembeera nayo yakiwanuka omulalo nze ndi mutenza kuno maama wange bwe yanzaala nayogera ku myaka egyo nayogera ku myezi 6 ne bagaa nti muka mirundi yazadde 7 ku myaka 3 baali batudde mu nnyumba ewaffe nga tulina omusajja ku kyalo Sebastian yali awola ssente twalina abasajja nga tulina Sharp bamwitanga Faaba naye nga Sharp mubbi wa ttaka nga tulina Kanyagira abasajja babbi bonna bali ku kyalo naye nga bamafia baliwo wali naye nga nze nga kitange yabakuba n'abateeka wali kakati nze nayogera nava mu Katanda nga taata wange atuuzizza abantu abagamba nga bagaa nti sente Semasiyani bw'aba agenda ozikuwola azisuuza ku malaalo ennaku ezi yabagambanga nti mujja ennaku 3 two things logically yali ayagala abantu bategeere ku kyalo nti sente ziri mu nju oba baali mu lumbi nebamukola ki Semakula bwe wagendangayo okuwola sente tu Semakula yawolanga beesigamye weesigamye ki tokyalina mani mukazi waali Kitobo yazadde mukazi waali Kaliisizo yazadde kakati nga Semakula yakitegeera nti ye Sebasiyani kati olunaku lumu baba batudde mu ddiiro ewaffe ewaka Sebasiyani ddagala yateeka ku malaalo nava mu Katanda kange n'emyaka egi nentuula mu ntebe nembaga nti taata fe tetwalina ddati taata Sebasiyani sente aziteeka ku malaalo awola batasobola kusasula omanyi nti abataka baali mu ddiiro ewaffe badduka bonna nti omusambo gwe wa mirundi gwogedde mange yabonaabona nange aptukati nayogera n'emyezi 6 nga nze sikyala tebantwala wantu wonna kubanga nze nakuwulyanga ekivudde muki kale olunaku lumu I remember sista wange omukulu yali agenda kufumbirwa olunaku lwe yafumbirwa ewaffe waka waliwo ebintu ebyo maama yazaala omwana byono olunaku mukulu wange ffenna atusinga obukulu ewaka olunaku lwe yafumbirwa maama yazaala omwana bamwitanga Godfrey Kabugo kakati bagenda kwolona ebaka nnyo ne babuuza guno omusambo gwa wano guli luddawa gandi buli nebasi naye bagenda okunkeberako ng'ebiyengere gwe ekiyengere okimanyi ekiyengere kiringa ekivunyu ng'ebiyengere byenumya omubiri gwonna naye nga banebasiza mu Katanda nga sina kintu kyonna nga sikini yange ennungi bagenda okunzijjayo ku makya nga neebase banzuukusa ng'ebiyengere binumya omubiri gwonna ne bagenda ewa jjajja yazaala taata waffe jjajja yazaala taata waffe nakugamba saamulabako ng'apama mu ttooyi bamulizanga manda n'agapamako bamwyitanga nyera muliro jjajja bamwyitanga nyera muliro leero tutandise olwo kaakati esebo bagenda ewa jjajja bamuyita nti omwana twamwebasizza mu Katanda nga talina kintu kyonna naye wona alina ebiyengere sebo nga babijiga bivaamu jjajja n'abagamba singa tekibadde ki embaga teyali baddewo ebintu ebyo mu famire ewaka ewaffe owa Yohana Mirundi when my elder sister got married 3 things happened. My mother delivered our last born. 2, I was infected by ebiyengere omwana gwe batadde mu buliri neyebaka bibi ebiyengere byavanga kuki nga ebiyengere baddiranga pasikala mu baki omwana n'afuka ku buliri kati nze nali sifuka banjalirawo obusooka ne babuteekawo bagenda okukimayo nga nebase nnyo naye nga embaga yankya embaga ya mukulu wange nga yankya
bagenda okunkebera ngu omubiri gwange wona gujjudde ki nga byavuddewa. My body was infested with ebiyengere. Kati awo mwakola mutya? Anti jjajja n'agamba teyalifumbiddwa. Sister wo? Sister wange era obufumbo bwagaana. Sign zaali zino. Two things happened in my family. When my elder sister was getting married, Ukasiki, my mother delivered omwana. Ate omwana oyo teyasoma ngaffe, teyali mugezi ngaffe. Era nali namusayiningira ku kyalo. Namwagala nnyo muganda muto wange nga muterayo ssente ku mwenge n'anywa n'abavuma. Nkimanyi tebayinza mukuba kubanga alina omwenge. Mama n'aŋŋamba naye muganda oyo omwonoonye. Ne muganda no, bajja kumukuba bamutte kuba avuma ki? Nnyo. Avuma abantu. Kati nga nze mu birabo byonna gy'anywa nasasulayo dda. Buli kirabo kyatuuka bamusinza businza ne bamuwerekera mutuusaawo. Mama wange n'aŋŋamba nti mutowo gw'omwonoonye, ne mugasinze mwonoonye. N'embizzi ezalamu akaana keeryo. Ebintu byaffe bino bye nnina ku mutwe kati ko biriko gwe bibonyaabonya. Kandi nze olw'okuba ndi successful ono gwe bikola ki? Gwe bibonyaabonya. Era ono ate yali mugezi, very intelligent man. Olunaku lumu namuwanga engoye zange n'amasuuti amakadde. Kati namuwa essaati ennungi ennyo ngenda gisanga nga waliwo agirimu. Tulina mu Kirundi. Mu Kirundi waaliyo Abarundi bwe bajja mu Buganda badda ku nsaalo. Kati soil erosion nga gyettaka enatwaliza balina emmwanyi balina ki? Bakawutu, bakatabaasi, baani, bakalimanzira. Kakati mba ngenze ewaffe ewaka nenyimirira mu katuliri kasente kewa. Ngenda okulaba omusajja yambadde essuuti yange. Ne mubuuza eno essuuti yange. Nanga muganda we yagimbuzizza. Nga tugenda. Omanyi kye yaŋŋamba? Mutamiivu mulungi nnyo. Yaŋŋamba lwaki gwompa ebikadde? Abagagga mulina amagezi okutusiraanya. Ompa bikadde. Wali owuliddeko essuuti empya n'engitunda. N'olekerawo muwa ebikadde. Yaŋŋamba it is Nwankadi condition. Lwaki ompa ebikadde? Yaŋŋamba era abaana bange abo balaba abo bano bwagondi batamale baani ekyabasomye kyali eki. Bw'abagambanga bwe mutasoma bulungi ngenda basindikira taata we mu godi abalambule ku ssomero nga basoma nnyo. Kuba oyo my younger brother yali ayonoonese ng'envuza zaamulya buli kintu kyonna nga tali gundi nze neekitegeera nti ebiwadde nze ssente biriddooli bye bimuliko. Banaye kasooka empiseewo omusajja wange oli Haji Jafari. Haji Jafari ali wali Mukono. Sooka olindeko katini wano munoonye. Haji Jafari Musa ali ku 0700 398888 398888 agamba nti asangibwa Nakisunga Mukono. Asomeddwa ku balina amajjini be baaloga endwadde eziganya okuwona, bizinesi ezeesibye bufumbo, ababanja nga baganya osasula. Byonna ebyo abikwasaganya. Bamuyita Haji Jafari Musa ali ku 0700 398888. Njagala kutegezaako ne ku Cuckoo's Drinks. Banaye mutuwagire, njagala okwebaza abantu bonna abataddeyo obudde, abalala bankubira kasuku njagalayo kino njagalayo kiri. Waliwo yali aŋŋambye mukubire ku Saturday naye namba ye nembulako nga ŋŋambye nkuleetereyo Black Label. So Cuckoo's Drinks Mwenye wa Johnny Walker. Oli wa Johnny Walker? Black mwenye kankuboli. Ono omusajja muganda wange mugenyi. Jeno mugenyi. Yampa echupa ya bia, echupa ya whisky nga ya blue, nalisikira banga Blue Label. Blue Label.
inga omusajja ono ndowooza ayagala kunzita nesooka ngitereka eka nga siginywa kwekubuuza abanywi nebanga oyakuwadde nnyo bululebo bulakalebo abantu tebamanyi John Walker waliwo alikiria waliwo bulakalebo waliwo bululebo agula sente nyingi era nategeera waliwo omukwano gwange alina supermarket yaŋŋamba bw'oba otya nti akuwadde butwa gireete ngitunde naye ne mugamba okimanyi era abanagitwala ewuwe era yabagagga be bagimanyi era bulakalebo noya gundi bululebo n'oginywa yo wano eweweera ogiwulira luvannyuma. Omuzungu ekintu kyonna kyakola mukazi babuulira ennyonyi eri egi naye ennyonyi first class abatudde mu first class o business class bo amagulu bagakola ki gagaziwa bo batambula banywa era bakubuulira ne bakugamba nti oyo mumuli mu economic class omuntu omwavu tetegeerangako nnyonyi bwenyuma bano abali wano kyobula Nyakayirima yafiira mu nnyonyi naye baliwawo okutegeera nti akoze eki afudde kubanga oyinza okusanga tebannyonnyola oyinza okusanga nti Nyakayirima yayina ekipa ya bbiya gyakola oba ewisiki gwanywa abantu tebamanyi nti ennyonyi eri mu effumbiro bakubuuza oyagala kulya ki gwali mu business class n'oyogera byagala kulya. So Kuku's Drinks bali ku 0709 240 049 0709 240 049. Now into the action katusookere wa Sacha Mukama yayingidde omwana no kankubuulize oyita omwogerako njaga tusookerawo katusooke ku kino ekya Diana oyo taliimu that one is a fool yosimwogera nako ngenda kikunyonyola the last one kenjo sembyayo kyoba okusembyayo oyo si muntu naye cannot engage with an idiot nkugamba wayiro kwago naawe nkubulya Diana bwayingira mu ministry yaki ya health nkugamba the English say that only monkeys had learned new tricks they apply similar tricks to all of their prey in fact we call them hallmarks. In 1985 army men and officers who had served under Idi Amin joined the Truss government. They were involved in a feud with the FEDEM officers, which saw 7 of the Ratas members killed and dumped in Namabe forest. The press is today an industrial park, but the Amin men old habit was only to dump their dead. Kati nkugamba nti wetutegerera omuntu nti yakikoze tumanya holomax nabagamba nti bwe batta omuntu mu Uganda mulimu omukazi mulimu bodaboda muli they eliminate the key witnesses. Kati mukatumbazi case ba key witnesses babatta mulimu boda mulimu omukazi yafiiramu naye mbagamba nti bamafiya baba bagenda okubba bakoze dysfunctional system nti Post Bank ina bakasoma bameka era bali bagenda okubba eggaali era bakozesa kadidiki bali bagenda okubba sente za Lukoni manya eza wakazi house bakozesa Lukoni kati abutu bamanyi wanudde wajja kujjawo omukulembeze abayoole babakwata ne sente za Post Bank ne bagamba nti bazigaba emirundi ebiri nti nkubuulidde nemuze emirundi tujogeddwa nnyo bannange kati ne bakola ne bagamba katuboolekeze mu peace eyo y'intelligence yaiso yebikola nti kati mumaze okubba sente kuba abayiso bebaziweereza kati mumala okubba sente mugambe tiwaliwo ne double payment nabagambye nabbanja yagambye nti akawunti zirimeka nina akawunti emitwalo 17 zebayisaako sente gwe yes bwe bannepankako nga nzifulumya miso mirundi international organization nze mirundi naye lwaki tozifulumya anti bwenjagala nzifulumya oyo director wa iso ne director wa miso tulipootingawo omuntu
nange ndipotinga wa Museveni ne director wa Isa alipotinga wa Museveni oyinza okubeera n'ebyuma ebyo ebiri sophisticated mu ggwanga nga tebakwata era omuntu omu yagenda wa president n'amugamba why don't you entrust these sophisticated machines to a madman? Museveni n'abagamba is he mad? ne bamugamba Museveni yabakwata abo relatives bo bonna n'abakoze statement n'abatwala mu Yesu ne babatwala ku side ne bamugamba nti tetwagala kusuula n'emirundi gyayogera tubikolako fe n'emirundi twogera olulimi olwo gavumenti yegenda kugwa mwe mwava okuleeta mukoddomi mu gavumenti yes kaakati ne bamugamba naawe muzeeyi kati oba otegedde ekigenderwa kyaffe nti kutereeza gavumenti lwaki ebyuma mirundi tobimugjaako bikette opposition? Museveni mwenkye yabagamba aba opposition mbeekettera naye emirundi yakettemu abakanga ensi yonna ti director wa Iso tasobola kukola yinteeka wa Museveni ne bamugamba why do you renew this man's contract? Nabagamba nti omumanyi nga tagirinyuwinga emyaka 10 contract yange bagirinyuwinga emyaka 10 yes. Museveni anaaba akyaliwo nti kubuulira banna n'alijja njamuba president bwaku omanyi nti tetugende kukirala wulira eyawafende muhoozi obwa meja yali ani mukyamujjukira ti Gaddafi yeesuula ettalo naga nti I hereby promote Captain Muhoozi Kayinale Bugatu meja ne bagamba tugimuwoze. Gaddafi yali atudde nani muzimu. You people, you don't think. Kubanga ranka yonna ekuweereddwa commander in chief. Had Muhoozi had he gone to Libya for training? No. If Muhoozi had gone to Libya for training, then Gaddafi would have promoted him. Lwaki yasiizirawo namupromoting nemugamba ranka tugimuwoze. Kakati mwenze ngenda nembagamba nti abo abantu mbadde nwana nabo for a very long time. Ti kakati Diana gwe mwogerako namuwandiikako dda wano nembagamba nti why Mbalala people send shifers down. Nabagamba nti Lukwago mutamanyi Lukwago mugende mubuuze abo ba Lukwago mbeewuunya. Obadde osoma wano. Yes. Likewise, government thieves this today keep repeating similar habits, which is today an accessory to exposing them. The second point why Lukwago cannot be trusted by the thieves is that he was picked by the president from Mbarara. This also applies to the Minister of Health, Christine Ondoa, who was also picked from Mbarara. The duo must be removed by the thieves before Gavi too, for they are not trusted by the thieves. And always hamujukira Christine Ondoa advisor wa president yali mu ddwaliro lyawa ne Mbarara. Lukwago yavaawa Mbarara. Nenkugambako ko ebintu ebiva Mbarara eyo. Nenkugamba namawerere bamuleeta ku bwameya bwa Kampala yalwawo. Omwana wange yali akulira yinginiya mirundi yali akulira amasannyalaze Mbarara. Bwe bamutegeera tiyinginiya mirundi akulira amasannyalaze Mbarara Museveni ajja kumuyita amutegeere. Bwe bamujja Kampala bamutwala Mbarara. Bwe bategeera Museveni ajja muyita bamutwala Fort Portal. So yongera osome. In cases, former town clerk Naruwerere was targeted by the stealing group because he could not be trusted. The calculations are simple to trace. Such Mbarara fellows are identified by the president for their excellent work records. They are not a product of intensive lobbying through which other political appointments are usually based. It follows therefore that the stealing group now targeting Gavi to money cannot trust Permanent Secretary Lukwago and the Minister for Health, both who are members of Museveni's Mbarara group. It is for this reason that they have become legitimate targets for the stealing group. I have pointed out that the stealing group has a strong bond with the print media. We should therefore expect more negative stories or alarming ones from the Minister of Health in the coming days. The First Lady's office.
The steering group has made several attempts to drag the First Lady's office into a number of scandals. My contention is that the group knows that given her background in the health sector, she is concerned with women and children's health issues. Unfortunately for the steering group, these are the areas that attract huge sums of both government and donor funding. When she was appointed Minister for Karamoja, we had all nonsensical arguments. They alleged that President Museveni wanted to grab all minerals in that region. They could not tell Ugandans that Captain Tom Butime had declined the same appointment, considering it was inferior, a decision widely hailed by the Ugandan media. But the question is, where were those minerals not known when Captain Butime rejected the appointment and have only been established after the appointment of Honorable Kataha? In a ploy to embarrass the First Lady, Karamoja region MPs were influenced to attack her, but her performance exonerated her and the MPs retracted their earlier statements in front of an angry mob which exposed those behind the plot to malign the poor woman of God. I was not surprised, therefore, when Mike Mukula tried to drag the First Lady's office in his case. He used to brag that he was the only conduit to her office. Even when his co-accused were acquitted, Mukula remained confident, expecting to drag the First Lady for political mileage. Armed with the political malice, Mukula's lawyers and those of his co-accused agreed to make a common front. But as Mukula attempted to drag the First Lady's office in the scandal, the other co-accused did not even, if they had, all agreed to use it as a diversionary to win public sympathy, which flopped immensely. However, the same strategy had earlier failed in the Chogam scandal, where those involved attributed their wrongdoings to President Museveni, but it exposed them to the public. Also, Saida Bomba and Chidu Makubi had tried to hide behind the president, but did not fare better than the Chogam group. In fact, they registered worse results. Therefore, it is amazing that Mukula stuck to a strategy which had already failed. Since 2005, when Gavi scam unfolded, the media had been peddling the Mukula argument that the First Lady was involved in the scandal. However, an astute investigative journalist could have discovered long ago that there is a wide difference between what was withdrawn and what finally reached the First Lady's office. 2. An investigative journalist would have discovered long ago that there is a wide difference between what was withdrawn and what the First Lady's office received. I would have known that the First Lady's office accounted for the money that was received by her office. The matter was simply to reduce what the Mukula group withdrew and what actually was deposited in the First Lady's office and tell the public the truth to expose Mukula. Mukula yali yayagala kuba First Lady. Mukula ne Muhwezi bonna babavunaana. Muhwezi si yafunye batra company eri etaliyo. Oyo tujja bajja kuddayo Rukungiri. I told you I rang one of these police forces, prepare a cell for me. Tugenda kuba Muhwezi ajja kuddayo Rukungiri. Tujinza kuba basiru. Buno obuuma bwatumwebaza namwenda. It was imposed on him. Kankubuli. Attorney General agambe mbu company bali badiringa dda nayo. Nga tennaba kubeera bankrupt or something like that. Temujja kutuba. Abasajja abo bajoozi bagenda ne bateekawo emmotoka buli mwezi bagenda ne bazikebera. Nebitukuba ntukijjawo. Ne baleeta obuuma obulala bwa speed meter. Ne batuba. Oyo omusajja gundi nasaasira n'atubba. Ne baleeta kutwayango. Ne baleeta city beret. Nedda tukooye basajja mwensi ekooye oba gavumenti mugikooye mudduke abantu abaavu. Oyinza okugamba nti omusajja yasiibye yabbye toilet paper yo naye basajja mumwakula mutya. How can a man who is fasting steal a toilet paper from you? Noga nti ono omusajja yasiibye yabbye toilet paper yange. Ne bw'oba oyagala okutegeera nti abaana bo tebaalidde emmere gwe weebaka ekiro. Omwana yalidde emmere adiimuula duu. Omwana atalidde ebyenda byamekano. Eyalidde
Hey. Boo. Yes. I got to quarrel with my wife. Nga nina abaana batazaala. Nze mbawulira kiro. Omwana kusaadiimula duu. Naye omwana alina ebyenda ebikalu suu. Notekera ono siyalidde. Lwaki ono adiimulanga ne bakakiro. Muzeeyi Birodi. Yes. Ogenda kunsikamu omuntu lumu wallahi. Never quarrel with your wife. Don't bring cameras. Hey, tuziteekawo. The best camera is the stomach. The stomach. Once a person who has ate food to the full capacity of the stomach, when he's pushing out the air, but when somebody has not eaten the food, kakati abasajja bano balekerawo tujooga. Yes. Wagoberedde omwana ono. Babbye nnyo. Wagoberedde omwana ono. People are fed up. If these people think, mulimu ekintu nti abantu baavu mukwezi abadde mwavu ng'ali wowe. Why don't they learn? Ndi mukwezi nyira pakubira. Abaana abo babadde batuwe. It's not a Russian company. It's not there. Mukwezi. Kati agala kuddayo agaggawale nga bwe yali within a very short time. Tufune number plate empya. Who gives this number plate? Number plate before Museveni came nga ababbi tebannajja. Police traffic yayina olunnya wa. Police yayina olunnya egindi enaggulu nga buli ayagala okuyiga emmotoka agenda wa naggulu bwe bajjuna obusuma bwabwe bagamba nti kakati olunnya lw'enaggulu privatise buli omu ayigirize bwe bajjira wano abasuma kati basigalidde kusuma nyuma because kusuma ly everywhere buli wamu. This is the last time, this is the last phase of busuma. Ojja kulaba mukwezi ngadduka kumusajja kubba bantu kubanga yakireesa abantu baavu mukwezi ojja kudduka naye ngenda kukuba mbalage nti tumwebaze ne mwenda be bakiyiiya ne bakiguza mukwezi. It's not a Russian company, that is stupidity. Russians are known for weapons, not that company. Obujenga buseru bajja bakyawanga abakyayina wano abalasa bajja baba battire wano kabane nkugamba nti okimanyi nti Greenbot bwe yajja wano yatema mu nguudo za Kampala ne bagamba nti wopakinga bajjawo sente. Greenbot eyajja ku nnyimba naye mutubbye nnyo basajja mmwe muwumuleko bwe mutawumula abantu bakambwe tobalaba nze njagala baviira nalwandikidde pulezidenti ebbaluwa nga njagala kugenda sa bambasada bwe baba bagenda after completing their assignment in Uganda they go to the president to bid him farewell. I want to go. Sijja kubeera n'abasajja bano ababbye ne mubboganiza abantu ne mubba buli wamu ne mubba buli kintu kyonna ne mubba ennyanja ne mubba ki kati mukwezi ali ku motoka buli motoka ejja kubeera ne number plate nga ffe tukisasula. Why? He does not want to take the road to parliament. When you take this road to parliament, parliament can only accept the law when the government is mukwezi talking mukwezi mukwezi tumukube abantu bedime batusibe. I'm going to lead a demonstration. I have 60 vehicles. Ngamba wazaki. How can I give you money? Oba nedda police mujijjo basajja mwe mukwezi. Let me tell you. Many people think the Mirundi has no friends. Bango bakuma radio gonna. Mukwezi was the Minister of Information. But Mukwezi insisted Mirundi should remain on the star ya government. What I'm telling you, I'm not seeing Mukwezi for the first time. Mukwezi nengenda namusanga kulagibe kirabu. Nemugamba nti gwe Rukungiri bagenda kuwangula. Batuteka milioni bamwe milioni asatu kulimba Museveni. Kugomba la mwendezi mu Rukungiri. Museveni bagenda bamunana. It happened.
kyaliwo Cameron bamutwalira ku ngiri ng'alimba Museveni to hoodwink Museveni neŋŋamba Muhwezi why don't you stand as an independent Muhwezi told me no I cannot leave my party so when I talk about Muhwezi Muhwezi has not rang me because Muhwezi knows nti nze nkimanyi nti mwenza nitumwebaze obusajja obwo nga tebulina Museveni yakwata mwenda toka upesi n'akafunye mu State House Museveni nga tannakwata mwenda kano kati mwebaze ko kagenda kutemba nnyonyi yewe akataliko nfuufu akatalinda Honorable Minister na chairman abazungu barabafata abazungu barabafata abajungu barabafata akataliko nfuufu Honorable na chairman Honorable Minister na chairman akataliko nfuufu akatalikulinda barabafata Minister, Honorable Minister na chairman chairman abazungu barabafata Minister ali mu government ya Museveni abazungu bagenda mutwala Museveni aswale a minister in Museveni's government is going by ISIS to arrest him if he does not go they will declare him a victim naye mutukula abatta abantu mu malwaliro nze ngenda bakuba I have all the information that we want even if you kill me this information the tapes recorded tapes with the embassies and ISIS nrenzoyo akaleza ko ngenda kakuba katembe kajja kutemba ennyonyi kajja kugitemba Mzee Mirundi entebe Amsterdam batembane balwana kayino gitemba bubulimbera eyo diiro ya mwenda yagiwadde gundi batubbe mbusimanye naye choka chenewonyiza I'm going to expose it and this man can gundi Muhwezi namusanga mulagibe namugamba Muhwezi you are going to be defeated but I cannot Muhwezi helped me okunemesa ku star and Muhwezi does not remember nti nawandika ese nebampita mu World Bank bwebampita mu World Bank Washington to defend my essay I don't have the money Muhwezi gave me the money money and you went to defend your essay yes kakati Muhwezi I'm not fighting Muhwezi we are tubadde tumanyiganye even when Muhwezi was appointed a minister he rang me abantu abankubira amasimu nga banneebaza nti mbalwaniridde weebali kubanga bo bamanyi nti nze nabalwanirira kakati I'm not fighting Muhwezi but I'm telling him nti mwajja ne mubba ssente cameras Museveni bamulimba musajja mukulu bamulimba nagende again mukulu oba mukadde nagenda Ekasagama ewasiye kayihura gyali yes Ekasagama oba ali atya musajja Kasagama umanyi Kasagama kitegeeza musaayi lyali ttambiro lya kabaka Wankole naku zino musoma mbaguta temumanyi abaganda bakuga nti ngenda kuyisako ezambaguta mbaguta yakubanga Abanyankole ngenda kuyisako wembuya nti mutaseka mwemwete abaganda bayiyanga ebintu kale mbaguta baali bamanyi nti akuba abantu for you read in newspapers temukimanyi mbaguta kiyitegeeza owembuya yes embuya yakubanga abantu miko owembuya ngenda kuyisako owembuya sembuya linya lya jjajjaffe azaala kitafu kakati
ne bagamba ow'emukerere gwokimanyi kyekitegeeza omuntu bwakugamba bannange embaga yanyumye n'ow'emukerere n'amwenya mukerere omumanyi okimanyi kimanyi oli muganda ndi muganda nawulira eri wamala eyayimba mbu bakoona endongo mukerere n'atuuka n'okumwenya twali balamu bulungi kubanga emulaga eddagala lyaliyo twali basajja abaali baagala endongo nga njagala nnyo endongo ssanyu lyange lyandi mu ndongo abalala za kunywa mu mwenge nze ensonda za kidongo kakati omululira nti omukonge yalina gundi bagitanga batya agiyita batya kakati kankubuulira mukerere n'atuuka n'okumwenya mukerere omumanyi mukerere simumanyi gwoba ombuulira kati kankikubuulira embaga eyanyumya abasajja beebaka ku bakazi mukerere bwamwenya kitegeeza ki bwetunulya mukerere mumanyi nga toli mukomole kati mukerere bwamwenya kitegeeza ki okitegedde kyebayita mukerere kati mukerere lyeddiba eridde eno emabega nga toli mukomole mukerere n'amwenya n'okumwenya omusajja yali agezaako gamba era bakugamba baba tamwenya bwolaba amwejene ngaali mu nyama mukerere tamwenya bwolaba amwedde bwalaba amwenya ngaali mu nyama Uganda naye abasajja balina ebigambo abo kati omusajja watwaga mukomolo obeera tomwenya kati bobeera mu nyama eddiba ne lidde eno ne mukerere n'amwenya n'okumwenya era mukazi okasagamba bannange olumbe lwanyumye ne mukerere yamwedde mukerere yamwenye ng'amwenyeza mwani mugwe omukubamigo mukerere kasitamwenya ng'omanya ye mukerere bw'olaba aseka bw'olaba mukerere tamu ekirebe ye mukerere talina gundi kiwalaata abaganda bayimba baba mukerere bw'olaba amwedde ng'ali mu nyama mukerere tamwenya mukerere tasala mbiri bw'olaba amwedde. You don't know. That's why I'm asking to you. Many Baganda don't understand these phrases. Mukerere n'amwenya n'okumwenya. Mukerere amwenya omumanyi nti mukazi ono agamba bannange olumbe lwanyumye omukolo gwanyumye ne mukerere yamwedde ng'obata ku mutwozi ngoga bakita yamwenyeddewa mugwe mukerere amweddewa era kyovoolaba buli muganda naye nze ebiro tuyagala ebiboozi ebyo buli muganda yabeeranga n'embwa ewaka mwenye nti embwa ekuuma omukazi anti bwe baba bagenda mu bitooke ate abakazi bayenderangawa mu bitooke ani atugoberera omusiguzi abooza eyo mbwa kati embwa yabalabanga omusajja yaze Kampala kutunda bikunta naye omusajja yenna embwa bweba ekwaniriza gireke soka nekulinnyako nekulinya naye kasi embwa yegalula bweti embwa ensajja negira bweti eri mami kye bamukoze babasajja bakubanga abakazi kumbwa buli embala yegalanga eki ne bagamba yitawo wano era abakazi baali tebagala mbwa waka abakazi babbanga embwa emmere eteredduka egende abaganda twali tulina sayidi eyaffe twali tulina ise eyaffe miso kuva dda tulina ise eyaffe tulina muze ebirungi katuwunzika bintu bibiri nga bisatu ekisooka waliwo sekitoleko gwe bakutte omwana oyo asitula obuzito naye poliisi bambi twagala obbasaba leero omwana yakomawo lwakutaano leero lwakusatu ennaku ze mulina okuba naye zaayitawo dda
babagambye mumutwale mu kooti temumutwala mugamba person of interest bwate yali addusi ndogamba buulire that is stupidity abasajja bano baba bala ebintu byabwe kye batuyita sekitoleko balanga abagenda ebweru abagenda mu Olympics ivo sekitoleko had a case teyaligenze okujjako nga sekitoleko yalina bakolagana nabo mu miso ne bamubuulira ti wa wanted kubajjukira omusajja oli pulezidenti gwe yavayo naga nti omukubi w'ebikonde ffe twamusse omanyi kye yaliko baali bamukuza okutta Bobi Wine naye ate ekikwewuunyisa teyali agenda okutta Bobi Wine ate ba gavumenti be bamutta ekitegeeza Bobi Wine akolagana ne gavumenti oba gavumenti yategeera tibodda Bobi Wine mu ggwanga mubaamu akasattira okitegedde kakati ono omwana normally oyo omuvuka kye yakoze ekibi yaligenze mu Olympics nakuba ebikonde biba nakola ki Olympics neziggwako you defect you cannot defect before the tournament your tournament eyagalako adverse publicity baagala buli kimu kibeere kirungi ye yalirinze kubanga mu bikondo ba mu Olympics bumuba okyayinayo omukisa kwafutanyo omukisa gwe gwabadde guwedde okuba yagenda n'afairing oqualifyinga waliwo abaali baqualifying eri ewaka ani yali agenda omuyimirizawo mu kiseera ekyo because yalina kudda buzi kati bagamba nti yadduka ettokyo n'agenda paka Nagoya Nagoya n'asisinkanayo munnayuganda eyamutwala nga bw'ova wano paka Masaka bamufunira waakola anti kyenkubuulira bo tebabamanyi in Japan police gives you money to identify a foreigner who is in Japan illegally. Kakati what these people do baba lyako sente sebagala ku mulimu yagukolanga n'embidde. They take you to Japan, report to the Japanese government, and they arrest you. They get boss. You have given them money to go to Japan, but they will betray you to the Japanese government. Sebagala nasa n'embidde mukasa nga babikola bakutwala Japan ate ne bakolopa bamwe mutemukitegeera wampadde sente za kukola to take you to Japan. Didn't I take you to Japan? You did. Kakati ate bw'otuuka Japan and you report an illegal immigrant, police gives you money. That's why this man bamubye emirundi emeka ebiri singa ogenda ewaabwe n'obabuuza alina kyeyatuuze era yeetundako ebintu kakati yensobi gye yakoze teyabuuza ffe singa yajja ewange n'ambuuza n'ali mugambi linda tournament ekoleki eggwe oba linda naye nga tebannabana preliminaries yalirinze kuba the issue is contingent ya Uganda had to be maintained in Japan until when you were eliminated. Emizanyo yeyi yadduse emizanyo paka bonna nga baweddeyo mwena ne mulyoka muddalumu kati bagenda ba disqualifying Abannayuganda kubanga batwala abakazi baabwe naki contingent esingamu officials not players nabagamba nti nze nga ne Minister of Education timwina gimulaga. Why? When you see an event where your flag is raised, where your national anthem is played, it's not solidarity. Mugenda kuswala batwala abantu Eritreans buli bagenda mu tournament bakola ki ono omusajja Jesse Owens omuddugavu Olympics zali Germany Berlin naye Hitler yagamba sijja kuwa Jesse Owens omumereka omuddugavu mundeetera omuzungu yatendeka ekimeno gy'omudaala Jesse Owens Cup ebadde ebeerayo kakati today oyo omwana ekibi kye yakoze bamubye he must have sold his property but he didn't know Japan is not a country to run it to. The Japanese baba tebayinza kukkiriza okimanyi nti kati COVID rate yayo yamanyi mu kibuga gye bali bavuddewa
bazze buzi anti kyobulaba mbagamba nti akabuka kano kaliko akatambuza avoid nga Museveni bwabagamba avoid okuziika avoid weddings mu Japan abantu abonna babagema ng'ekibuga kigenda ku hosting ate abajapani bali bwe bati kati ebisaawo ebyo biraba tibiriyo biri artificial biri ku mayumba waggulu olunaku Olympics lwanaku ekisaawe tojja kirabayo nga bakijjawo ne World Cup bwe bagikola kakati waliwo ensi bagiyita Singapore yo emikolo gyonna Singapore kasi katono nnyo kenkana Kampala ne kagagga kayitibwa emikolo gyonna gye bakola bagikolera ku nnyanja parade ngeri ku nnyanja floating baddira ekizinga ne bakizimba kwekubeera emikolo kwekubeera parade kwekubeera technology buli kimu Abajapan Bush yagenda okukyala e Japan kakati baba batunde mu meeting Japanese Prime Minister ne Bush ne bagamba tugende ku lunch lumu mwe baali yeyakyuka lumu mwe baali batudde ne bagikyusa bati Bush yasigala mu ntebe ye yes emmere nejja mbunga bakyanguya Bush vomited was overwhelmed by technology ebintu ebitambula bwe Bush vomited in Japan naye ekifaananyi bakikweka nga Museveni bwe munaaba mutudde mu State House munyumya naye lumu nemugamba tugende ku lunch time emmotoka za Museveni muba mutudde naye zigenda conference end oba entebe mu State House kati Obujapani kyebwakola Bush lumu yennyini yakyenjinga nefuuka woteri Bush vomited ng'alaba speed ebintu kuba biddukira tagitegeera musajja ye baaba ekibi kyeyakoze nti yadefectinze in a bad country. The Japanese gave you money to trace an illegal immigrant. Bwebakutwala Japan bawa sente bambidde naye mbidde n'ategeera gye wagenza okukola era n'azifuna omulundi ogwokubiri afuna sente ezikutwala Japan neeno ate n'afuna sente mu polisi ya Japan ezikuzza. Now anyway nina question gye njagala okubuuza ku Mairoland naye ndowooza ngenda gireeta ku party gye tugenda okukola eya coronation ya Kabaka. Now abayimbi abagenda eggulo ewa Sale kati ba promoter bazzeeyo nabo. I'm writing a paper to Sale. Nakuga nti Sale twamanyikanira mu nsoko yakyenga. I'm writing a paper to Sale on how to help musicians. Kakati mukamba boli. Nze ebiseera byange bisinga mbeera ku Nigeria. Ng'olaba Ebinigeria ebyo mbyagala nnyo ebya tradition nebino ebyabakazi abenzi mbyagala nnyo kubanga nze as a political scientist mbifunamu naye okimanyi nti waliwo African Magic company namba era bakulaga nti kivudde mu divine gundi kino kivudde mu Sale kyalina okukolera bannamawulire abayimbi ba Uganda bakwate abayimbi aba basatu bagende Nigeria balabe ebintu bwe bitambula balabe how these people you can have a TV station ngeri ku nnyimba ne mugamba olwaleero bayimbi kati abayimbi abo nga mu bitukola tekati gwokimanyi tibali bantu 100 balinamu $100 ku YouTube. Yes kana bano balina okukopa ekintu ekyo ti olwamande bwonna music kakati ba musicians bonna ne bajja ne bayimba kati abantu abakulabye I want to tell you nti nze mbeera ku TV ng'eriko abantu 2,000 oligivaako ne badda kwataano abantu 5. Yes ekitegeeza oyo owner wa TV ategeera nti nze nina abawagizi bangi naawe okimanyi nkimanyi nti when you talk to Mirundi
ojja kulaba nga oreceivings abantu emitwalo eki 5. but if you interview another person in the government babeera ku 10 era kaakati waliwo abali mu gavumenti basaza amagezi balina amakampuni ge bagula ne baweerezayo ababalaba nga bo be babaguze okulaga nti balina amaanyi naye ekyo negwoguza ategeera tolinaki kakati tegamba nti abayimbi ba Uganda Salimu Sale abawe ssente balinye ennyonyi basatu paka Nigeria bagende mu bantu bano abazannya ebizannyo by'aba Nigeria abayina ekyano eriko ebinigeria bakitegeere ku lunaku lwa Mande tulagako music yekka ennyimba kasa lemajja ne kusasira najja ne gundi najja gundi mama ngenda matovu naye najja nekyata Lutaaya kakati abo nemumanya beegera batya biruteriyo nti gwe Lutaaya bwe yazze n'ayimba kubaddeko abantu omutwalo gumu naye kusasira bwazze badropinze ku bantu 500 ono Shaka eyanyimba mu Butamale nali musiranyiza Shaka manye olimba yanyimba nali musiranyiza aniringa bwani gwe embobubwa nabera kwa towe kati no engato je wala bali yogiraba je nali nyambadde Shaka ajiwoneka wakku nganze nakakadia da engate yo wagiraba gendo olaba oluyimbe lwa Shaka omuli akawala akambadde egundi ebya brown waliwo akawala akambadde ebya brown mu luyimbo ajiwanika ati wakku engato ya Shaka gyayambala gyawanika ewange yakaddiwa dda ya head of him kali saha nakuba mu luyimba yanyimba tamale kuba Bukenya yamuwa sente nali kasiranyiza nakasiranya kajja wanika negayiri akashaka kingi Shaka kingi hu wembobu wowe manyire Masai Road njagala tuwunzike kitegedde abayimbi kati kwegamba babasoke babagejinga amaanyi yes naye nga buli lwojja n'oyimba bakole Salimu Sale abakole TV yaki eyaabwe nga bwe tulina ebinigeria ti ebinigeria nze mbiraba okuva ku makya okusibya obudde birina channel yaabwe ne bukya yes kakati nabo abayimbi ba Uganda Salimu Sale abawe ssente bakole TV pe TV nga tusasula okugiraba ate General Salimu Sale alina Yuga Tunes yes mukoleyo Yuga Tunes TV yes nga ya paper play gwotegeera nti gundi ono anti kibagenda okuteekeri kimu kigenda bakunamya ti abayimbi abatakolagana na gavumenti mujja balaba ku ratings waggulu abantu bebagala okuwulira abayimbi abali olukwe mu bantu bajja kuba ku 0 but this is the way to go oba twagala oba tetwagala kwegamba balina otekawo embeera abayimbi basigale nga bafuna ssente tagenda kuggwaawo ye banaye musajja wakomawo ku lw'omukaaga Museveni anaatuta ayogera lwa mukaaga saa 2 Museveni talina solution economy okusigala nga bweri egwa kakati Museveni yatusindika tetulina ekitumufunyemu why ekintu kyetufunyemu Museveni kyokka kiri biri bibiri nti covid alinga floods nti bali abebwayise oba abali mu kisenyi enkuba bwetonya bavaawo omusana bwe gwaka ne bakola ki kakati Museveni kyasobola okukola ekiri easiliam is to tell us that whenever covid reaches a climax at dispersing tuddeyo tukole anti kati buli lwalinya covid yalinye yekka kavunye tuddeyo eka naye mbagamba nti ekyokubiri okujjako future ya Uganda eri mu ogwanga kubanga eddagala erimu temulitegeera olwaleero there is an international conference on lifting patents buli ggwanga lyakola eddagala lyalyo kakati oyinza okusanga nga Denmark eddagala lyekuwa liri 60%
nga China eddagala lyekuwa liri 50%. Bwaga abaganda baga nti omubyakira awatali kati oba badde ogenda kufa Denmark nekuwa eddagala nga lya 50%, naye waabwe basigadde balikolaki balikolako research. Tegoyinza okuvuga emmotoka yaleese ekyuma nga kya 2019 naye nga emmotoka eyo waliyo version e Japan eya 2021 kakati bali abasajja eddagala lino eriwonya obulwadde limala emyaka egi nibategeereza ku nkima tiryaliwo pressure. Kakati okujjako ng'eggwanga lyekoledde eddagala lyalyo, ogwanga n'akola eddagala. Naye mbabuulira Museveni yawadde ogwanga ettaka azimbeko factory bajja gyokya. Ogwanga bw'anaavaayo n'abalaga nti ennimiro y'ogwanga mwakola eddagala, poliisi ya Uganda ejja gereega mulimu enjaga kuba baagala ddagala livudde luddawa bweru. Batumiza 9 million doses okuva China. Anti nze kubuli tosobola kuŋŋema gondi muwala ndeetera ecupa ya Nairo nkulage kikitegeeza otegeere kyenkunyonyola ku ddagala nti bye muliko tembitegeera. Aleete ebbiri leeta kagireete kale naawe bakuleetere naye njagala leetayo ne Guinness emu ne Guinness emu Nairo emu new'omu Guinness wakati wano ndaba saawa pate zinaatera okutandika. Omwenge tegwonoona muntu, omwenge gwonoona baafuze wange gujjute mu firiji naye omukasi oyavuwala n'otandika okunywa nkuba ejja awo wava obuzibu kano kawoomu Guinness emu eno Nairo tuli waka tebalumba bbaala mbu tuli mu bbaala tuli waka Nairo ndeeta ebbiri kakati abapoliisi tebagamba nti tuli waka leeta opena saagala kunywa gwe sooka osome sooka osome special gundi wano Nile special true reward from the source brewed at the source of the Great River Nile. Ingredients: water, barley malt, maize grits, sugar, barley, hops, yeast and carbon dioxide. Brewed under license from AB InVec International Brands UK by Nile Breweries Limited. Plot M90 Yusuful Road in Jeru. PO Box 762 Jinja, Uganda. Plot 262 Vaziteka wao. Rizi Seru Ruharo Wadi. Alcohol content ya meka. Alcohol content ya wano inakubeera eno maaso. Eri 5.6%. Kakati n'eddagala bwe balikola bwe lifaanana. Kano nti kati ya kano 6.5. 6.5 madde ntidde kali yakusenga. Kakati n'eddagala bwe liri. Kati eddagala ly'ejja Denmark liri 60%. 40% ofa. Chances zalyo kuonya liri 60%. Eddagala ly'ejja China liri 50%. It's only the Americans who have 90%. Eddagala lya kati okujjako ng'ofunye eddagala lya America nofu gwe tojja kukkiriza kugema. Nze ndi ku preventive kubanga okungema one bayina bwe baba tebalina kugema ddagala bayina okutegeera ntolina kubanga nabagambye bayina okukebera nga tolina covid. It is like Somalia. The Somali government was going to be overthrown by the rebels Al-Shabaab. The African countries contributed soldiers to protect this government. Kakati is a kill your body. You are going to die because you have zero protection. Now what the Chinese have done, the government has done, is to get drugs from China, which is 60%. You are like the Somali government, which is being corrupted up by because your immunity system is zero. Kakati ne baleeta aba Denmark ne bakuwa eri abo temulisomaako effectiveness yaalyo balikoledde waabwe mulye ku kyenkya as fair lunch or dinner. Kakati mwe mulireeta mwe eri basigadde bakola ki balitestinga kati they are using you as guinea pigs.
Okitegedde? 2, if you depend on donations, what do you get? If today you get a job from Denmark donates you nebakukuba. What if Denmark does not continue donating? Are you going to get a job from Denmark, another one from China? You will die. Kakati nze ebyo sibirimu, nze ndi ku preventive measures zino. Eza oyoze engalo girabo oti era nabagamba nti n'ebyaffe biri ebyaffe nabyo bigambako okusambana temwetunuulira bembamu kubanga okwetunuulira ossa ennyindo kati olwokulotya ate okwetunuulira bakuyita missionary style. Abazungu missionary style yeno nga mwetunuulidde abamisa ne bagenda okujja wano basanga si ye tukozesa twali tukozesa kagooti kadogo temwetunuulira pati kagooti temwetunuulira akati gotunuulira muno nga akaaba noyongeza amaanyi guyinza okuwasa mwenyoko nga abologa n'omulaba n'olubuto ate n'omugaa nti waayi wadde olubuto weruli mbunkuliriza ng'ate omuyinako oluganda era kuwasa webweru oba oyise nakwatako akawala akayimba mbwendongo katika kitegeeza bagikona bagikone katika unakatika wapi? Unakatika kwa nyindo, unakatika kwa mimwa, kwa nini? Kwa matu, kwa nini? Oluyimba lwa kawala ako lunyime katika munyumba simu kikali ekitegeeza endongo yako ndala nnyo wabona mpadde ensekola kola bale katuwozika omusajja oli n'adde njagala omuntu aliremukko aliwa ayagala kubya mwana no yosimwe temumanyi ate yagambye mbu omwana simayi wa NRM yakomyewo mu NRM ina amadudu omwana angitenza kujja mu NRM mukube essasi omwana ngende musanga ne bala mukube essasi that idiot will be killed. Yagambye toli muganda akonfirm nti yakuba omwana wange kati I deserve a right to retaliate. Namutaddemu amadudu kuba nali nja mutta ne family ye oyo omusajja family ye kitaawe ne nnyina bonna nabawalira ewaffe. Nze nnyina musozi ewaffe akasaana ka myaka 10 akasaana ke kasaanyawo abalabe. Nze ndi musajja wa nsozi ndi mukongozi kyola Museveni bwanje ogasikkiriza bali baganda. Nze siira kuyiza Museveni kunjooga nga bajogeddemu bali bansuula eddalu kakati oyo yeeyogedde yakuba ki omwana ne mukubira mu ngalo kakati bali bakakasizza bulijjo yeegaana kati yakkiriza yakuba omwana wange ekyo kati ngenda kuddayo bagambe nti amadudu gamuoga yagala nti ebyo ebintu byo tebikola kale wagamba nti bikola tebikola nti kankubuulire ffe bwe tuba tukola ebintu ebyo maze emyaka 8 nga nwanana bano ne bali gurupu yemu ffe tetupapiramu ebyo ffe ewaffe tukugamba mu nsozi kati nasabayo death penalty ewaffe nasabayo death penalty eyakuba omwana wange ate oyo omusiru tamanyi nti bakama abe bampitako nga bampa $5,000 bajjanjaba omwana nazigaana. That man doesn't know. N'oyo omwana wange takimanyi ti I was batuma kaki omumanyi kaki investment yes mumanyi oyo mwami era nalumiddwa nnyo mukyala we yafudde bangambye mukyala we yafudde bambi kubanga kaki alina emmotoka. Bwe tuba abasajja abasinga okubeera n'emmotoka ennyingi kaki muddiranga bwako. Era nayogera ne mukyala we oyo baŋŋamba nti nabeera ewa kaki neŋŋendayo kaki ne tutuula mu luumu ye ekisenge kye nali ndowooza kaki eyagala kunzita naye nga tamaze kunkebera nti njikola ki
Ojiina abeera n'emmundu nange nange nali emmundu ziri awo tulinnyako ninye ne ŋŋamba nina empeke nziteeka wansi wa lulimi kakati kaki twali mu luumu emu emmozi y'empeke emuzeyimirundi nagaano gikki kale mbwolina empeke ogiteeka emu nziteeka wansi wa lulimi nkufuuyira nenkutta amaaso ne memory kakati kaki tutuula mu nnyumba ye kaki yantwala mu kisenge kye ne tutuula baali bakamala omuoperating n'olukindo n'alunda bamoperatinga yes kaki musajja mukyala we ntutuula ne tunyuma ebya takisi nange nemubuulira nambuulira bwakwata takisi naki kakati kaki baali bamutumye balina dola emitwalo eki nga ono akozesa kino ayagala bampe dola emitwalo eki omwana nga janjabwe namugamba nkubuulire nagenda ddewaffe nempaba mu nsozi siri ekikulu naye gwe mu Uganda omanyi agaana dola emitwalo 5 taliyo nkubuulire oyo mu Pakistan yaleka abalagidde nti mirundi muwe $1,000,000 ne bazirya $1,000,000 omupakistani yabaga nti mutwalire emirundi nakomawo nababuuza ngenda kakuba sente ze mwazimuwa omupakistani nakwata omuntu namuwa dola emitwalo eki amuleete wendirira enkoko wali omupakistani nadda mu National Theatre napakingawo emmotoka ono ngendeyo ampe $1,000,000 nagendayo emmotoka yange mugende mubuuze dereva wange Jona eyavaamu olyoke bampono emmotoka yange bagisuulamu $1,10,000 nezikwata nezikanyuka ebweru emmotoka yange bagisuulamu $1,10,000 Jona nazitwala nezikanyuka ebweru Jona bamunyigiriza paka lwe yalekawo emmotoka kaakati ne basalawo ti mirundi mu kafyu tumutwalire $10,000,000 naye tugende ne bagenda musajja muwalabu n'abaguze emmotoka drone nga bamanyi nti nange na drone ne bagiteekako enamba ezifaanana emmotoka yange bagipaakinge nga bagiteddemu $10,000,000 bagipaakinge eyingire ewange ewaka nga bataddeko message nti fe tukolaki fe tuzikuwadde otuveeko Mwenda ne ttiimu ye nga nembalaba nga bo bagamba nti sente ezo muzitwaleyo bagamba Museveni tuli mu kafyu tukole gundu kakati nti tufune ekitwala naki nti Museveni ajja tukwatirayo Mwenda n'atuula ne banne gambalaba nti bano mubaleke bamutwalire $10,000,000 tujje ekiro tumute tuzitwale nengenda mu kyaki yange nibandaga emmotoka nga njeru drone mu kirooto emmotoka drone njeru eriko enamba za motoka zange ezikola taxi yasooka neyitya mu kkuba erimu eriva ku luguudo okujja ewange amazzi amakyafu negagigaana neyitira mu kkuba eddala amazzi amakyafu negagigaana neyitira mu kkuba eryokusatu amazzi amakyafu negagigaana nenkebera ku byuma nga bano kyebambuulidde emmotoka ekoze eki kaakati tebajja kakati nze nkubuulira $10 billion Mwenda yali mubigaana byonna kati ono omusajja akulinde bulinzi nze anti avuddeyo neyeeyogera kuba nze nkimanyi nti oyo omusajja yali atya abanuupu okumutta era mbu wayita bannuupu anti nze nkubuulidde kaakati yalowooza nti nze omwana wange bwamukuba nti omwana wange taliyingiramu NRM omwana wange bwayingiramu mukuba essasi omanye omusajja yayimba ayiwirutwabutula akawala akayimba ayiwirutwabutula begeni batayino the first cut is the deepest omanye omuwala oyo ekyamuyimbisa oluyimba olwo boyfriend we taata we yamusanga anywa enjaga namukuba essasi omwana wange oyo taamale nayingira mu NRM mukuba essasi
ate yabuuza nyina n'amugamba naye taata asobola okunkuba essasi. Nyina yamugamba nti omusajja temumwepankirako talina kyatakola okuba mutabani wange oyo essasi talingira NRM. Opposition does not mean NRM only, does not mean no. Kati kino kivaayo tekimanyi nti kiri ku maduudu. Amaduudu ogamanyi gali g'otugambye nti bw'oba olina mukazi wo ng'omweralikira nti mwenzi bwadde ewaka mufumbire ekyayi oba afumbye ekyayi muteeremu amaduudu. Amaduudu googeza omuntu okuva lwe yavudde ewaka paka gy'asibye byonna byabadde akola. Kati nno munnange kati gw'oli ku maduudu wamuteekako amaduudu. Kati ekibi ekiri ku maduudu mukazi wo kasaga nti tugende wamulooki oyinza omukuba nga akyebasa kuba amaduudu kyayi omutera amaduudu gateekamu gakoze. Tejogera omusajja yajja mu kikuubo nabaga nti mubbye sente nabawa ebyokunywa nabaga nti bayogedde maduudu. Kati ekyo kyanywedde amaduudu. One has accepted yakuba omwana. Kakati ye ng'alowooza ti bano bagenda muwaana. Eri ewaffe namuwaabirayo ize blanka check kitaawe ne nnyina n'abaana be naki bajja kufa nabawaayo. Kati as confirmed now. Kati omutego gutandise. Tetugenda kusukawo wano olunaku olwaleero. Mboze njogera nakyo ekyo njogere naawe ewaffe nze kasa nkugendera mu nsozi nenkugendera mu nsozi ewaffe todda nenkugendera mu nsozi. Tugenda kukoma wano olunaku olwaleero. Kankumalirize n'olugero lw'ekiziba. Abaziba bagamba okateera mandwa nti njini yeseze akayo kaliba kaliikyo. Okateera mandwa nti njini yeseze akayo kaliba kaliikyo. Osobola okuba omusawo omukanda emmandu n'oginiesa mu ngoye naye tosobola kuwangula emmandu ekutta. Okateera mandwa nti njinieseze okuba emmandu nogaa njinieseze ne mumpala. Okateera mandwa nti njinieseze naye akayo kaliba kaliikyo. You'll be paid later. You wait. Abaana bana emyaka munana balinya nnyo nga 28 nagenda ewaffe ne musabira omuteego famire ye kitaawe n'ennyina abaana be naye ate yinyiza omusembyayo nga 31 egenda kubeera Saturday. Kabaka wa Buganda agenda kubaweza emyaka 28 ng'alamula Obuganda. Tugenda kuba tujja ne Tamale mirundi nga tushutinga atunyonyole ye time ye ne kagenda kuba ka history koka one solid hour oba two solid hours nga atunyonyola bwe yasinkana kabaka amatikira ga kabaka bulijjo ade nga abagambako kitundu naye kasitono kalaba nga kaze Saturday tugenda kubeera nga ekintu kitambuza. So abagala information omanye kabaka yatuukirawa wagamba nti Mayiga yakolanga ki? Mayiga yatulizanga soda yali akyekani tugenda bireta twabanga tutuleresa abasajja kabaka nga bamayiga bwe bulenzirenzi obutuleetera soda. Tetugenda sukawo mubeere bulungi bweraba.